Musoro baba president ayingire. Temuyingira nnyo kuba okubali awo. Aliyo emotoka ekyaliyo mu customs warehouse ya URA tukedde ku makya ne baleeta abakugu baabwe baleesa abakugu okuva mu URA ne baleeta aba SFC n'abalala okuva mu UPDF naffe nga weetuli emotoka ne bagyekebejja ne balaba buli kye baali baagala okulaba ekisembye kye tuva okukola bagitutte ku minzaani ne bagipima n'obunene obuzito bwayo ne babugjamu ne balaba obuzito bw'emmotoka ng'eri yokka n'obuzito bwa zoizo kuyita accessories endala kyetulinze kwe kufuna report kati entuufu nga bamaze ogiwandiika bivudde mu evaluation yaabwe balyoke batubuulire oba kwongerwako omusolo oba ne okusinziira ku kyeboogedde bagamba nti emmotoka bwebanga eriko ama oba ebe yeetaaga okukiryaringibwa UPDF kyetutanaba kumanya olw'ensonga nti waliwo tteeka lyonna lye batulambise nti oba mu tteeka ne bwerita emmotoka bweba eri amadi eteekwa kubanga eyita oba efuna clearance okuva mu UPDF oba mu magye naye nga ffe tulinze ripooti eya URA kubanga emmotoka URA yagisaba era teyatulagaako nti UPDF ejagala yatugamba eyagala eraba oba omusolo gwe twasasula gumala oba tegumala so tusuubira nti ripooti bweneefuluma ng'omusolo gwali gumala emmotoka bajja gituddiza bwebanga gwali tegumala balansa abulayo client aba alina okumusasula emmotoka ebeeyo ffe tugigudde era ffe tugigadde naye okusigala esigadde mu mikono gyabwe ate okuba seefu kiba kigazi waliwo okuba seefu munda naye ate ne wansi w'emmotoka wayinza okubaayo ekintu kyonna ekiyinza okuteekebwa naye nga bwe twogerera emmotoka tugigadde ne tuvaayo tusuubira nti ripooti bwe munaazibira nga bagituwala era buli omusolo si bigambo bugambo nandowooza ya muntu omusolo gaba mateeka so we banaatuwa assessment yaabwe tujja kulaba naffe mu mateeka ki etteeka kyeryogera ku mmotoka nga ya bulijjo ne ki kyeryogera ku mmotoka ng'eriko accessories oba oliawo nga ama bwe tunaamala tulabe bwe gubanga mugwe musolo mutuufu Kyagulanyi ajja kubanga akusasula bw'aba tasobola tujja kulaba ekinaaba kiddako. President ayitewo badde otya ala aliwo amakajja yeyo